abantu abagenda nemugamba mbu sente zilize Jennifer niyabana bampeza message Jennifer sente za grocery okanezijja twanijewe namba yo at least twafunamu enamba twebaza katondo lokuba wadeza tulema zone twafune namba kati pa microfinance olunaku lwaleero twale bibuzo twale namba ojikubeka agenda kweyogerera enamba kuli sente betuzikuwa tubagamba sente zino sente zibeerayo abantu bagulo abantu abafunye sente bazifunye bezaremye olwokakuliza bungi je ziri mpitirivu nayo okakuliza bungi abakyala zabalemye bakusaba ebi apa tikyali jangame tikya najjuko olivia angame bamusabye ekadi yemotoka ye emotoka yetambuzibwa bwana bwe mukazi watu atetenkanya kula baisomere we liriya libalaze mbeera n'abaana abato babebi abatandika obutandisi batalinabo basula bazimumye kakati waliwo okuwomereza waliwo kyakaali olunaga agendayo ate n'otwala ebintu byonna byonna n'obalaga emisingo n'obalaga w'okolera ate ne bazikumma sente ziringa ezabagagga bokka naye nga sente z'abantu z'abakyala bonna bazikozesa abasawo tazifuna bazifunyeko tujja kuba tabafuna bano boogereko basobole okubabuulira bakozesezza kyokufuna sente ezo ne banka zennyini za njawulo nti enekusaba bino ntetena nekusaba bino n'olwekyo laba banka yakulemesa togendeko mu ndala maybe yo tesaba bingi ate abamu bizinesi bo bano bagamba tebawatandika butandisi nena mukwano wa Josephine Nakibuka yangambye nti nze bizinesi waina tuseno jibalaga nanye nenga nekalangala mbalage chapa chenina ndo zabagala mu chama town wakati naye mu muna yamba abana kumu basende mwaze tebagaga anyway etudeyo nyongera kuuza kwa ntwa bali mu Dubai au kumpomba restaurant nsumma nkubuza ko kwagala nyumwalo yangu lyo rugwa lwa bay umwala wakola umoteli nenga mbiona nebaza aji asani wampomba restaurant wabale kuyamba bana bana Uganda buli muna Uganda alimu deira buli muna Uganda aliaburi dweme chokulia alwa de ayagala okudda filidwa atukira kumpomba restaurant nocho mbaku ilo mnango kubanga mwe wagira nyo mubere mwe wangere kutambla mune aji asani ajati okula wangate munae kubo mtu muno mukabie muno dala akuwanga nawe gowanga omusajjo yafayo nnyo okulaba ate wali mwana asula njala omujje ntuli akatona akaliwo namu dira muweti kwegama n'agatta agatta obumu obuli mu Dubai politics omuteeke bala ate nomanya nti omuntu one kitungi kyakola kiki nze asani oyo omuntu wa nupu naye nze mwagala nti afayo eri abaana bonna bali mu dayiras mbabuuzako abali ku banias jose rooms daleka nkubuuzako ndabira big spender tuka mbani ko banias abuuza jose rooms gwayagala okusula ayagala okutambula mbuuza jose rooms ate da nyongera okubuuza ku donda jabu mpologoma dubai mbuuza ku bantu abali mu south africa mwena mwena abakalira ku sport tv ata bajibera ko nemuli ekigambo kya katonda nemubulira enjiri nembera nga mwejja mu buduwe ndowoza banji bakoze baka sasa disan laranti life echuseko no genda kucheyo kiba kiganyiko mawate mukama tomanyi watetende watadde kubo ndabyeka abana bangi bagera nabanga asakame amagumba gamuli kungulukati nawozanga kasa ayambara uko fira bwamvuma naye kati aine motokezi temulowoza ndeze motoka siza asakama zize ngakula akula nyinyi ye yaji okay. Wasoma ndo mmo motoka kuchibanja mpola kati yakagula satu lavu mase na tavu gaza bay tavu eraja wali wafe weyaje soka kuja motoka ya Subaru kusende ndo none tumu wala na itampola na mara buya mara nano ne motoke nene ningala maso gena sobole mere kono ndiye nja jisone no Uganda vva kubibe na linaze mirambo tetumwe banga tono kati na yeye vuga yevugira mweza ina nezi mugoberera okay katolo wama yale mwe na koma wana so no lwacho bulambo buto butambula togwa mu mante woloza anti wafa sigala ngoli strong bane suwi mu bulamu Conrad Sabweru wama tumulabe wano introduced to the influential personalities in the arts at the younger age, including notable figures such as John Sigawa, Mariam Ndakire, and others, which helped Conrad Tulabiwano abamwade page number, page bili. Scoop ya judeko kuna, page satu, zirimu Conrad Sabwe, omwana wa Katolo Bwama, tugamba ogula olupapuloro, uja kuwa na ingo omusobako mpula, osobole kubanga omutegera. Twagala okugenda okulaba ebintu abaleka ebifo ku social media twabadde tubitandise naye nga twongera bajjukiza nti mukwate peni n'ekitabo Zion Estate olunaku lwaleero pa microfinance olwaleero egenda kutula wano wentudde ekunyonyola ewoleta sente tandikira kumeka interest eri etya era baagala ki bo baleka tebaagala misingo okusinza kubanga bo bagamba jangu ogula ettaka mu Zion buli bali kulema tebo bakutereyo sente esobole okuvaayo sa muganda wange ono mama sala nkubuzaka okusalama road nkwagala nnyo naye muganda wange ngambye bannange Jennifer papa sende za grocery kanezijja no tuyamba wadetitwazifuna kubanga bajiwa tusaba malalo
Bajo to Sabe Amalado, but to Sabe Pepin Malado, Babi Dawa, Era Sendes Amazon as Lema, Twasifu Decades of Guru. Young Ambi, Mamma, okay. Yeah, but I got a business jack or Makas or Tundangoya, Salamaro, the Tengues and Nunja Duca, we did the name of Banga, Bazimuma. Naya government you watu yambi. Mama sare gangu nawe kankubuze ko ndabira bash ondabire nasa nabona banda bide awo. Okay. Abo tulina akalango na fe nabo wano. Aba Zion. Aba grow nabo tubali nawo na akalango nabo. Tubagamba nti sente boje utemuna tegera. Yazidera abazu. Watu nazifuna. Aba bakatwala bakaza bali mu 10 kati ngata. Yee, watu nazifuna tugamba nti bazigaba. Yes, bazigaba. Waloche tunatukiriza bulungi. Atende sente za government nazo nabo zitwe zili. Eza PDM. Zibera mu kutambula. Zibera mu kufimitsa nyo kwetegereza mpapula. Okweka nyi mpapula. Bakusaba kiro gwenokoa. Bazaba nabana bageto nyongera bakubira mulanga bana bageta bakola sako za watafuna sente. Yes. Yate nabo bagale batandiko kwagale nsi yabwe no buvum no recho okay tabantu abali mugeta batawayo sakoz muje nze wendi ngena batwale wa brigade ya damulira afande ema walimu munonye ema kutesa te mulungi nyo awuliriza. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.